Hallelujah. Hallelujah. Mukama omutonzi w'eggulu n'ensi yeebazibwe. Olunaku lwakubiri ennaku z'omwezi ziri 17 ebula essaawa ng'emu n'eddakiika 5 olunaku tuluggale. So twebaza Katonda ku lulwo gwatuuse ekiro kya leero, era ngenda kusaba atuuse yanirizaayo abalala abatannaba kutuuka baako gw'osheyalingira mangu mangu. Omugambe tutandise share, subscribe abali ku YouTube, nyiga notification, nyiga akadaako kanyigeeko obeere ng'ofuna notifications buli we tugendako. Ali ku Facebook share, genda ku messenger, sindikira abantu ab'enjawulo, sindikira abatannalokoka kuba enjiri gye tubuulira ebeetaaga. Obuulira busindikira abasumba n'abalokole abawulira ng'okwenenya baakuggala kuba naye bayamba. Sindikira buli muntu gw'owulira nga yeetaaga enjiri eno. Buli omwoyo gwakuteeka ku mutima tumuleka awo, n'eyakuvumye ku makya naye era gimusindikire ajja abeereko, osanga aneenenya nga tumaze ebigambo bya leero. So twebaza Katonda olwa buli muntu afaayo eri Harvest, buli muntu afaayo eri Harvest nga mutulowooleza bulungi, abatusabira, abatwagaliza emirembe, abatuteeka mu ssente, abatufolowinga, abasheyalinga, abakola ebintu eby'enjawulo okulaba nga tuli bulungi, okulaba nga enjiri etambula. Abali mu Uganda streets ez'enjawulo ennaku zino buli ku makya sangako ababulizi b'enjiri ab'ebizindaalo. Kiraga ekintu kinene nnyo eri eggwanga lyaffe kuba move ey'obwakatonda eddako erabika nneneko. Kati ggwe akyali mu bulokole obw'okusaagirira, ze ngamba ennaku zo ziringa eziweddeko. Essomo lya repentance etwakuleetedde. Abulizi b'enjiri bali buli wamu, mu butale, ku streets, bangi balina ebizindaalo. Osanga omubulizi w'enjiri bagibulira mu Luzungu ne mu Luganda. So tubaagala baganda baffe abuulira enjiri, tubazaamu amaanyi, naye ate kife kituleetera okuzuukuka abalokole abalala. Tuyina programs ezijja mu maaso. Tuyina olukuŋŋaana lw'abavubuka council dates 31 olukuŋŋaana lw'abavubuka ba youth paka nga 3. Ku luno tuyise bavubuka. Abavubuka tetugenda kwawula oba oli muwulu oba oli mufumbo, tuyise bavubuka. Twagala tumanye musumba bano abasumba baffe abalokoka nga bakyali bato, abalokera myaka gyabwe egy'obuvubuka, bo baawangula batya? Asobodde atya okutambula emyaka egyo emingi nga tagwanga? Ekigo ekinene kye tusuubira omuntu omulala yenna okugwa. Ssabavubuka mujje tuwulire okuva mu ba experienced men and women. Ate nagamba buli wawulira ensobi bamusumba gye baakola ebeekuyambye obutagiddamu. Mukisa mulimu ebintu bye sitasobola kukola nga baabikola. Alina ebintu byazaatereza ku mikutu nga nze sikyasobola bisomesa ng'abitereezezza, naye ng'eri ye yatuyitirayo, yasomesa ku bikyamu, atuyitiddeyo, kati ate atuwadde amazima. So kituzaamu amaanyi, era nja kusaba buli muvubuka w'oli. Abavubuka abalokole mutera okugamba mmwe temukaddiwa, n'abeekyenda abalokole abamu beeyita bavubuka. Naye tujja koma ku myaka emeka kansa? 35 kwana. Be bavubuka be tujja okukomako 35 kwana. Tubaaniriza mu bungi. Olukuŋŋaana lugenda bba so developmental eri omuvubuka. Oba oyagala okwegattako, okubaako kye weeyongerako eky'obuvubuka, how to live pure, how to live a single life. Obeerawo otya ng'omuvubuka nga totawanye nnyo na mbeera,
mujje batubangule, mujje batutereeze. So twebaza Katonda olwammwe abatuuse. Nze nkyayongera kugamba share, subscribe, get a pen and a book, weesetinge mu kiraasi ey'ekiro. No night class tugiyita last chance. Mu kisa gusembayo abalokole weebuuza ekibuuzo, Mukama waatugamba nti tuli kitangaala kya nsi, baatuyita eri ki? Kikyategeeza ki kye tubeera tutya ekitangaala? Tuli mu kusoma essomo lya repentance lyerijjamu enzikiza mu bulamu bwaffe, lyerijjamu obukyafu. Ye sabbuuni ayinza okukulongoosa ku kibi kiri Yeremiya 2:22 kyayogerako nti oyinza okwekoza emikolo, oyinza okukola ebintu byonna. Bayibuli esigala eteekawo olunyiriri ng'etugamba ajja okukima ekkanisa etaliiko bbala yadde olufunyiro. Yeremiya 2:22 n'agamba ate waliwo ebbala erisigalawo ne woba okoze emikolo egyenkana gitya. Kati ffenno twakuleetedde sabbuuni ow'okwenenya. We want you to wash and be cleansed. Abooluganda ajja okukima ekkanisa etaliiko bbala yadde olufunyiro. Ekyo kyawandiikibwa, ajja okukima ekkanisa etaliiko bbala yadde olufunyiro. Kiri eri ggwe okweseetinga n'oyingira mu kkanisa eyo. Jo twadde tulina okwogera ku shame for sin, naye ne tukitwala oba ne tukiraba nga kigwanira omuntu okusooka okutegeera ekibi kino kyo kiyingira kitya. Era twamaliriza tukuwadde ku kametamorphosis ak'ekibi. Twagambye kitandikira mu evil desires, ebirowoozo bino abamu Sitaani ayinza okuba nga yakoma okukema emyaka nga 10 emabega, nga yakuteekamu akalowoozo katono nnyo, ye n'agenda. Kati akalowoozo ako twagambye ne kabeera conceived, ne kafuna olubuto mu ggwe n'okaliikiriza ng'era omukyala ow'olubuto waayoya. N'oyoya enkoko, n'oyoya embizzi, n'oyoya buli kimu. Kati n'ekibi kyo obeera oyoya ng'olina ekirowoozo kyekyo evil desire nga kifunye olubuto mu ggwe, n'obeera ng'oyoya n'okirinkiriza ne kikula. Twagambye kirina n'abakiwanirira abakuyambako okukuwagira, abakufuula sereebu mu kibi kyo. Ate olumala ekibi ekyo oba ekirowoozo kino otuuka nga kikuze n'okizaala, you give birth to sin. N'otuuka nga yetuba tukola example y'abenzi, ng'oli wajja n'abuza musuma mukuye omwenzi Bayibuli egamba omwenzi etegeeza ki? Nti ye gundi, nga you are the example of sin itself, ng'ozadde ekibi, ng'erinnya lyo linaatera kufuuka kibi. Kyokka ate ekyo ekibi nakyo kikula, ne kikula n'okirinkiriza ne kigenda nga kikula mpaka w'otuuka mu kufa. For the wages of sin is death. Ekibi we kikula nga kireeta okufa. Abooluganda, Pawulo agamba sidduka ng'atalina magezi, tadduka talwana ng'akuba ebbanga. Abalokole engeri gye tulwanamu n'ekibi, twegaana Sitaani, twegaana enkola ze, naye ng'enkola ze tutambuliramu. Kati jjo twakulaze nti ekibi kino, much of it, okusinziira ku Yakobo, kiri mu ggwe ng'omuntu. Gwe ng'omuntu mirundi mingi abalokole ffeffe nnyini abamu fe abeekema, nga Sitaani takyakulinako yadde akazimu akatono akayinza okukulondoola, nga takayina. We buba buzaala talinayo yadde akato kayinza okukuteekako okukulondoola, naye nga ekirowoozo kye baakuteekamu edda kyekijja kikutambuza, kyo gy'olinkiriza, ne kijja nga kikula mu ggwe. Kati abooluganda, twakuleetedde ekikolo, tetukulaze ekibi, tukibikkudde, tukikuteereddewo. Abagamba nti walokoka ne bifuuka bijja, n'obeera nga tokyakola, nga buli kibi kyokola simanya kyasonyiyibwa, bajja kunnyonnyola ebyawandiikibwa. Pawulo waagamba nti nze nkwata omubiri gwange ne ngufuula omuddu. I make my body my slave. Agussa wansi, agukkakkanya. Ye kikyategeeza, agukakkanyiza mu bwenzi, agukakkanyiza mu bukaba. Ebyo byonna bibuuzo
byakwebuuza eri gwajjawo okwenenya. Wabanga Pawulo yali alwana n'ekibi n'atuuka n'okugamba temunnalwana na kibi okutuuka okuyiwa omusaayi, yali ategeeza biki? Bw'oba ogamba nti okwenenya tekuyina makulu. Nalokoka byaggwa, nina kulumba bulumbi nti Katonda yakimanya nti akakawala kajjako nkona ku luggi lwange ku 6, so siina buzibu, nina okwegatta nako. Abasinga ye mutugamba nti Katonda aba yamanya, you just move with God's will nga mukitwala. Naye ffe tugamba, Pawulo agamba tonnalwana na kibi n'okutuuka okuyiwa omusaayi. So leero tugenda kweyongerayo n'ekintu kya shame for sin. Biki ku kibi byo twakulaze ekibi gye kiva ne tukituusa ku buzaale bwakyo, ne kikula ne kireeta okufa, omulokole n'ofa mu mwoyo ne mu mubiri. Naye biki ebiri ku kibi? Biki ebikiriko ebikireetera okukwatibwa ensonyi? Kiki ddala ekiri ku kibi kyennyinza okugamba nti bannaye ekibi kifaanana bwe kiti kirina okunkwasa ensonyi? Olwaleero Musumba Mukuye Gerard waali byagenda okutwongerayo mu byagenda okutuyisaamu, byagenda okututereezaamu, nja kusaba tuula objectively, gulawo omutima, gulawo ebirowoozo, tetuzze kuwakana na byomanyi, tuzze kusimba Bayibuli. Kuba byomanyi byandiba ebituufu oba ebifu, tetuzze kusimba Bayibuli. Kati tuula otegeere kiki ku kibi ebikireetera okukwatibwa ensonyi. Musumba, tukusaba taata twongereyo. Haleluya. Amen. Neyanziza nnyo neyanzeeke. Eddoboozi abalikomplainingako mulikeere nga tetunnagenda wala, tube nga tubaako bye twetereeza. Lyo ddungi. Okay. Basebo ne bannyabo, twogera ku repentance, okwenenya. Doctrine gye twogerako abatagikkiriza tuyinza okufa nga tetukwataganye. Bakyali bangi. Kubanga nze ndi wa Bayibuli, oba oli awo nga neetaaga kwongera okunnyonnyolwa ennyo. Naye doctrine of repentance teribeera expired. Doctrine ekidibya okwenenya kukola bulungi, bibi kuggwawo. Bwe kasi tobeera perfect, tokayana na kayana, kubanga ataddugala tanaaba. Mulimu topiki zotalina kutuka nazo. Tolina kutuka nazo. Waliwo debate mu kanisa nga bagamba abalokole, abaana abalokole, abavubuka kituufu nabo babawe kondomu. Waliwo lyalirizenga etteeka nti bwe baba bagenda ku masomero babawe kondomu. Wandibanga. Naye baganda baffe abali basomesa family planning n'abali bapromoting ekintu ekyo era nga batambuza okukomola family planning n'ebyo ebya kondomu, naye ne bawagira ne bagamba nti abaana baffe abadda ku masomero, aba secondary abakulu n'aba university, tuba encouraging mu bintu bye tubawa mu keesi zaabwe tubaweere mu kondomu. Naye nze bwe bantuukako nabagamba kisiba kyamu abaana bo kasita obazuula nga benzi nga bendera mu kkanisa basibirire entanda y'abenzi. Naffe abaabalokole tujja basibirira Bayibuli n'ebirala. Neŋŋamba kati ekitutta kiri ku sayidi ntono nnyo. Kyangu nnyo. Oli omuzadde nga yazudde omwana naga omwana yalemwa okulokoka ate saagala afe. Buli omu n'atunuulira, basumba ne batunuulira nga bawulira ebintu nze byange birala kyendowooza nenkirowoozaako nenkikebera mu Bayibuli kyentambula nakyo. Babeetegekera ki? Very good. Kaakati omukyala twamaliriza n'aŋŋamba naye otukubye
otukubye nimugamba ate lwaki nze gambye mugabire abaana abenzi kondom abazadde baligestalinge wali ti owange mwezi nga kitaawe obangani bwe batyo mubagabire omukyalo oyo nakati buli wansinkana mulokole tanjagala abikola ngaebyokusaga naye agira ati natunula neeno nga tusinkanye nagira bwati biringa byakusaga naye nze muwulirira ddala mu mutima. So mwegendereze abantu bonna abakometinga ku njiri ya mukuye si njiri abamu baludde nga bingi byetukutuka nabyo nga sekkiriranya nnyo sekkiriranya. Okay, tuli ku shame for sin, ku buswavu obw'ekibi. Obuswavu ensonga zino lwaki tuzigenda ewala tuzisima omuntu abe nga tasobola gisiguukulula kubanga lwe tukolako kanope biddamu nebimera twatimbululanga ekiswa nga kyazimbye ettaka eryo nga litunyumira eggonvu ne tulijjako enkuyegeza akuŋŋaanyiza obuzzi bwazo kati nga balijjako kakati mulimu abantu nga tuzimba bazimbulula naye ekintu gye tukiwanika ku levo nga bano bonna abandya bukoola obusaanyi bwonna bonna obukuba ebituli mu bukoola nga tebusobola kulya nduli tukuweerako enduli ne tukusimbirira ddala amakanda bwe mutali bitegeera abaana abaliddawo bali bitegeera ne bagamba nze nasoma environmental law aba environmental law balina principle gye bayita sustainable development nti bo bakozesa environment nga baba bayagala gikozesa nga batunuulira generation eddako ng'eno eriwo terina girinnyirira. Bayibuli eyogera ku basumba nti balinnye mazzi agasigaddewo banywedde amazzi amalungi ne balinnyirira gali ne bagasiikuula. Olunyiriro oluyinza odunoonya kanso mu Yeremiya 23 tibanywa amazzi munywedde amazzi ne musiikuula amalala bo banywako akalipiwa n'abasiikuulira endigaze ne zinywa amazzi amasiikuufu. Kati bino bye tukola bye tusimba omuntu yenna n'abasumba baleme kubalimba nga babamalamu amaanyi nti don't follow that man. Bagenda mu binaabiro ne bawuliriza enjiri. Ogenda okuwulira enjiri gy'oba basomesezza nga naye agireesa ate mu maanyi g'oluzungu bwe yagatoogerekeka asaayeeko ataddeko omutwe mulala naye mu njiri tetubona copyright. Kyenjagala nze kyenoonya revival tutuuke ku kutegeera okumu okw'amazima nga tukkiriza Kristo tulina doctrine emu tuli mu unity emu ng'ebigendererwa 7 ebyalondesa abatume bannabbi abasomesa ababuulizi b'enjiri n'abasumba. Ebigendererwa ebyo tetuyinza kubituukako okuggyako nga tutuuse mu unity of doctrine. Bwe tutabeera unified mu doctrine ekkanisa teryegatta. Kati unity tugituukako tutya? Kusimba buli musumba naye nakkiriza n'addamu n'akebera mu Bayibuli. Ayogera ayinza okuba talina leediyo naye tekigaana kubanga alina Bayibuli okebere mu Bayibuli. Nyinza okuba siina TV program nga gy'olina naye ekyo tekikuwanika butakeberayo mu Bayibuli. Mukyekinga doctrine ffenna tujja kunyumirwa kubanga yonna tuyiseeyo. Mbabuulira ebikola n'ebitakola. Mbaddeko mu bitakola okumala emyaka mingi almost 40 years myaka 4 nga ndi mu bitakola ng'era neebuuza natuuka n'okubuuza naye obulokola ebyaddala gye buli nga nkaliridde ebisiibo ffe twasiibako enzikiza n'ekwata ng'obudde misana maaso obadde ogala kyamageng'eyo giraasi mba sigiraba eri awo nga saiti ekendedde olwo tuli ku dry era nakizuula omuntu bw'aba afa saiti yeesooka okufa olwo ng'atema kaakati bassebo ne bannyabo olunyiriro olulabye kanso lunoonyi mu Yeremiya 23
ennyiriri ezo munda eri essula y'abasumba. Kakati baganda bange, ekintu kye twogerako tukiyiseemu twakirebako, kyokka ate bwe twagwa kubikola naffe twewuunya obulamu bwe tulina, twewuunya obuwanguzi bwe tulina obutaliimu ate kufuba kungi naye nga bulimu okubikkulira okungi n'okutegeera okungi. Kaakati nkubuulira ebyankolera ebigenda okukolera batabani bo abavubuka abamwe ebigenda obbakolera kubanga byankolera. Muyina obujulizi nga bagobyeko omuzimu, naye abayina obujulizi nga yavuddeko ekibi si bangi nnyo. Kyekituleetesa ensonga ng'eno ne tugamba katugisomese. Waliwo kye tuyise shame for sin. Obuswavu bw'ekibi. Shame for sin ye ingredient namba 4. Ekitundutundu ekyokuna. Ekirungo ekyokuna ekyokwenenya kw'omwana w'omuntu. Okay. Kakati okwenenya obuswavu Bayibuli erina ekyagala. Katonda ayagala omuntu awulire ng'aswadde ku ekyo kyakoze. Kati bw'aba abikkula ekibi, jjukira twasooka cite for sin, kulaba ekibi, ne tugenda ku confession of sin, ne tugenda ku pain sorrow for sin, ne tudda ku shame for sin. Ezo zonna programs ziba ku muntu nga yenenya, omuntu yenna yenenya. Ezekiel 43:10 lumwe abakristaayo bagayalirira ekkanisa, bwe bagigayalirira yeekaalu n'ebambi nnyo, yeekaalu n'ebanvundu. Katonda ku mulundi guno gwokka n'agamba bibalage bibooleke babikkulirwe baswale, nga kyanoonya si bafe ensonyi naye bawulire bubi olw'okunegirekitinga yeekaalu, basiikuuke babeeko kye bakola. Olabyewo Ezekiel 43:10 agamba bw'ati, omwana w'omuntu laga ennyumba ya Isirayiri ennyumba bakwatibwe ensonyi obutali butuukirivu bwabwe era bagere ekyokulabirako. Very good. Lebolekera balage ennyumba bakwatibwe ensonyi olw'obutali butuukirivu bwabwe, kubanga okwenenya kuba kuzibu ng'omuntu talina nsonyi. Era asobola okugamba oba onsonyiwa nsonyiwa, bw'oba tonsonyiwa it is okay, kunyooke gondiisa azze kwenenya. Aba teyeeguya, aba taswala. Mwabaliko mubafumbo mukijjukira kyali yatugamba yakolanga ebintu bingi bba, yayambalanga bubi ng'omusajja, naye bwe yamanya nga bamaze obbabuulirira n'atunuulira ebigoye byajemu byayambadde, n'atunuulira nga n'empale zonna na buli kimu, n'awulira nga n'agamba naye naliko ki oba naliko ki. Mukyalo oyo n'atugamba n'awulira nga aswadde, bwe yatunula emabega w'obulamu bwe n'awulira nga aswadde. Madamu yangamba naye simanyi nakyali kimpaga ng'oyogala omuwa sente, n'agamba nti bagambye bw'otandizimpadde nandifudde, n'ojjula n'ozijjawo. Kati Lumumba ngenda Masaka nenzijjawo, mulekere emitwalo 15 mugimulekedde, nakati owulire ompadde nnyo, nenzijula nenzijjawo, neŋŋenda mba ntuuka ekyengera nensaba nveemu, nga mpulira bye ŋŋenda okubuulira ewaka sibalekedde kantu atasobola kulabirira bulungi maka ge. Neŋŋamba kabanvumire mu bbaasi, mumwaze ayinza okuba alina kyabbi ebiki. Nenvaamu ng'ate nsasudde, nenzirayo ne mutwalira ssente, n'atema akakule n'agambako weetawaanye, abadde ojja tusanga buga tetulidde tufe ne bwe wandituuse Masaka wandizizizza, nzozanya ne Katonda wange ngera Katonda banaye nga
mpulira obulumi kagata ye tagenda kuba girite anti buli mukazi Katonda alwanira ye Katonda alwani kama yalwana entalo zaabwe era basaga bayimba alwana entalo zange bezaabwe kama zaalwa naye mu bufunze madamu yansisa kubanga kino kyaggwa kubanga kati atanjagalaga exposing to naye tubadde twogera bujulizi ebyaggwa byemabega naye yaŋŋamba banaye bannaliko ki era baali mu lukuŋŋaana olwo mwamuwulira nga bawa obujulizi kati nali namujja wano Makerere namugamba sikusanga ewaka ddayo ewammwe nfe nga sirina mukazi naŋŋamba sisobola kuvaawo ojja kunsangawo tanoba tetatereeza naye mu byonna yanzose yaŋŋamba oba naliko ki sibalira kyandiko kati I have the best family omuntu wa bbeeyi nnyo mulowooza n'okaaba n'enkaaba okay so basibo ne bannyabo mbadde nkugamba Katonda okuswala Katonda lwalagulaga obunafu shame eno ingredient tebulamu omwana yazaabwa yali akakaluba naye bwe yatunula keeka n'alaba ne waali nga takyakolifayinga na kulya mmere ya mbizzi leve ekyasembayo ku muntu esembayo bw'aba nga wakwenenya akoma ku kulya mmere ng'efaanagana n'ey'embizzi spiritually oba physically bw'atuuka ku eyo level nga takwatiddwako by gone case oyo aba indefinitely aba tagenda kwenenya bayibuli oba beyita ab'okubula awo conscious oba akantu akaaka mulimu akantu akalinga mu kijanjalo mukayita plumile akamera baba baakalya omutunsi ako ke kaleeta okweddamu ng'embeera yonna yonna gyekutwala ekugezaako okulaga okuleete mu comparison okompeyalinge oba ogeraageranye obulamu bwe walimu oba obulamu bw'oteekeddwa okubeera for example bw'oba tewaliiko mu bulamu bulungi oba mu bulokozi bulungi waakiryoka ebere ku standard Yesu gye yatugamba oba gye yatuteerawo nga bw'ayogera nti obutuukirivu bwammwe bwe butalisinga nnyo begamba waakiri obeeko kyowekompyalinga ogambe mpulira am ashamed nswadde kaakati tuli ku 9 reasons 9 considerations ebintu 9 about sin which may cause shame ebireeta ensonyi lwaki twandisonyiwadde biki ebizivuga kubanga ojja kubuuza bwe sisonyiwala mbaseenenyeza si paatiyo naye ekisa kino ekyokwenenya era twali tutandika twaziyita special wings ebiwawaatiro ebituyamba there are two special graces which help us to fly which can help us to fly to heaven okukkiriza faith and repentance era nitugamba we were shipwrecked nti twali bukaato ne kakutuka ne lyatika but God left us a piece of wood naye ne tusigazaawo akati by which we can sail to the coast tetuyinza okwetaasizaako okutuuka ku lubalama kati tufuna ebintu ebitudriving Katonda bw'aleeta okwenenya akuteerawo bino byonna abikuyisaamu bino bituyamba tuzita capsules naye ate zituyamba okulaba n'okukebera okwenenya kwaffe kati ekirungo kino kibayita shame for sin ekirungo ky'obuswavu kivugira oba lwaki Katonda akikola lulanga lwenabadde nsaba lulanga ennyo 3:18 Ezekiel 3:18 tusomera kanso
Zekeri 3:18 agamba bw'ati mukiyita kigambo kitono nga mwali omuddo omulungi naye ne kibagwanira okulinnyirira n'ebigere byammwe omuddo gwammwe ogwafikkawo. Mukiyita kigambo kitono mmwe mwali omuddo mulungi kale n'ofuuka n'omusumba naye ate ne mulinnyirira olw'ensonga zammwe omuddo ogufisseewo endiga zirya ebisubi ebivundu otyo era nga mwanywa amazzi amateefu naye ne kibagwanira okutabangula n'ebigere byammwe agafisseewo. Mwe ne munywa amateefu ate ne kibagwanira okutabangula n'ebigere amazzi agafisseewo. N'endiga zange zirya ebyo bye mulinnyiridde n'ebigere byammwe. Endiga zirya bye mulinnyiridde n'ebigere byammwe. Ne zinywa ago ge mutabangudde n'ebigere byammwe. Ne zinywa n'ebyo bye mutabangudde n'ebigere byammwe. Musumba obadde onyweza eri nsonga nti abasumba bawulira enjiri eno bo ne bakolamu omulimu. Naye ate ne badiscouraginga abantu ogiwulira. Ne badiscouraginga abalala bo banywa ne bagamba mwe temunywa abeere nga ye soosi bw'amala n'alinnyirira. Kyokka ne tuwakana tetufaanana nekezezia. Nawakana tofaanana nekezezia. Bano be batutuukirayo. Bano be batutuukirayo batugenderayo. Okay, olungi olukwate mu mutwe lubadde Ezeekeri 3:18 lukwate mu mutwe va kwebyo sikwata nnyiriri amannya ng'ogakwata. Ezeekeri 3:18 olwo lunyiriri. Okay, tukyeyongerayo biki Katonda biki byateekawo ebyandituleetedde okuswala. Lwaki kuli inevitable? Biki kwe kuvugira? Ekisooka buli kibi kyonna kye tukola every sin makes us guilty. Buli kibi kitusalira omusango. And guilt usually brings shame. Era n'okuwulira okusalira omusango kuno kuleeta ensonyi. Adamu ekimuddusa yatya naye ekimwambaza ebikoola ensonyi. Ali guilty ne yeesabika ebikoola bye oye Adamu. Kaakati guiltiness oba being guilty kireeta ensonyi. Akagambo ako baakasabika mu nsonyi nga bwe boogera abamu mmwe wano muli babbi oli ne bw'aba nga si mulokole ina okulaba atunula wansi abajja okkuba omukazi amayinja nga bamugaa tumukutte lubona. Yesu n'aba exposing n'agamba atakikolangako amukuba ejjinja ne baswala ne bateeka wansi amayinja gaabwe ne bagenda buli omu n'agenda omu ku omu. Lwaki? Baali guilty of their sins. So basebo ne bannyabo eyo nsonga emu ku nsonga ze tulina okulowoozaako. Lwaki kino kifuuka ekirungo? Lwaki kibanga nakyo kyakkebera nnyo? Lwaki tukyesibako? Ensonga ey'okubiri, mu buli ekibi buli wekijja kiturobingako okwebaza, kitujjako. We become unthankful. Tuba tetusobola kwebaza nga tuli mu kibi. Tosobola kwebaza ekibi nga kikujjidde oba kiina we kikuwuliza n'oba nga tosobola kwebaza. Kaakati Katonda bw'amulisa ku kibi n'akuyamba olw'obuteebaza owulira nga bw'oswala omuntu ekintu ky'aba yakuwa oba Katonda obulungi bw'aba yakkolera. Ojja kunsomerako mu Yeremiya 2:5. Kati abantu bano buli bwe baayonoonanga mu Isirayiri nga Katonda balaba ye mubi, balabanga yatazanye yabesibyeko. Kati awo ensonyi bwe kimala okumulisibwamu ate lwe zikwata ng'olaba oli ye talina buzibu nga oli abadde asaana kwebazibwa naye n'atafuna kwebaza. Omutima omubi tegwebaza, akatima akabi buli kye bamuwa aba alaba kimugwanidde omuweebwa ye balina kimuwa. Obwo bwe bubi. Kati we babumulisaako
wateekwa okubaawo okuswala n'oswala. Yeremiya 2:5 agamba bw'atyo bw'ayogera Mukama nti butali butuukirivu ki bajjajjammwe bwe baalaba mu nze n'okugenda bagenze wala okunvaako ne batambula okugobereranga obutaliimu ne bafuuka abataliimu. So tebaayogera nti Mukama ali ludda wa eyatuggya mu nsi y'e Misiri, eyatuyisa mu lukoola mu nsi ey'amalungu n'obunnya, mu nsi ey'ennyonta n'ey'ekisiikirize eky'okufa, mu nsi omuntu yenna gy'atayitamu, so omuntu yenna mwatabeera. Kati ebyo byonna byonna bye bajjukiza abalage nabayisa awatayitika. Naye bubi ki bajjajja alinga abagamba mbateereddewo buli kimu mbakoledde naye ate mukyawankawanka, ate mukyawanze. omwana omuteereddewo emmere ewaka buli kimu okikola n'omusange wa neiba ng'asabiriza. Kakati ono buli singa abantu bano beddamu ebyo byayagala basooke balabe balabe obulungi bwe. Toliraba bulungi bwa Katonda ng'oli mu kibi era tolyebaza, era ne balitegeka okwebaza ku kyaki. Thanksgiving ogenda kubuuza for what? Mukama ankoledde ki nnyo? Nabagamba nnyina maama, omu ku bamaama tumuyita maama Muleefu, yali muwanvu nnyo ne bamutuuma Muleefu. Yazaala abaana 9, abaana 9 ne bafa one by one, year by year consecutively, ng'ate yekka yafiirwa. Abaana 9 ne babaziika emirambo okuva ku mukulu okutuuka ku asembayo ne baggwaawo. Bwe baggwaawo buli kintu kyonna ne bwe ayinza n'okulaba Bayibuli n'atulika n'akaaba, yakyawa Katonda ne sekukyawa yenna. Era yakubuuza ankolere ki, anyambye eki, kiki kyampadde, era ofuuka omulabe. Bw'aba alina walagiwe n'amunywesa effujjo era anaatera okufa, naye kyotayinza musembereza bye bya Katonda. Era buli wanywa n'akaaba n'amusongamu ng'alinga agamba we shall meet. Mukambwe muzibu kakwata Katonda. Akati basebo ne bannyabo ono toyina ky'omugamba tiyeebaze Katonda, naye ekisa tumusabira nekimala kijja. Ebyo byonna ayinza obijjukira n'aswala n'omala omulagako. Kale njogerako ye yafiirwa, ye ayinza n'okugitwala nti nsonga ki nkulu, naye waliwo abantu ng'obubi tebutuganya na kutunula gye tuvudde. Iwe pastor, Katonda yakujja eno mwamuwaawanga obujulizi, wali awusigalo, wali bwoti, wali ku kigaali, oba wali munywanjaga, oba wali ku street. Mukama bw'akujja eyo nga nze kale kanjogere ku nze seyinaako ntondo. Envunza zaalumanga nze nfaanana bubi, nzijjudde ebiguuna mu mutwe mulingo muli maapu y'ensi yonna, nfaanana bubi, obugere bwasaasaana, ndi neglected, rejected and rejected, confused and refused. Ndyawo obulamu simayina kumanya, nkeesa lukya oba bukedde oba butya, nga zimanye ensi yonna yonna oba olyawo bwe bulamu. Kaakati ng'otuuka ekiseera Katonda ng'asobola okukuyamba, ne wabaayo omuntu atikka olugoye n'alugya e Bungereza n'alukuweereza n'oteebaza, n'oteebaza oba obubi bukutandise. Era gwe buli wolabanga ng'okwebaza onafuwa mu kwebaza, obubi ng'omanya buwambye, bwo we bujjawo thankfulness. Kati lwaki shame waneeyingirawo oswale ne sekuswala yenna olwa buli kintu omuntu kyakoledde. Kaabe muzadde omu yajja n'atubuulira byakoledde mutabani we,
omutabani yali mugumu nnyo. Omuzadde n'agamba anyina abaana bawala naye nagula n'emmotoka n'engiteeka mu luggya. Oyo n'agamba ejja mutawaanya, yali ya loole naye atagivuga weeri, naye njirekawo mmanyi ayinza okufuna amagezi. Naye omuvubuka ne muzza ebbali ne njogera n'omuvubuka nga mpulira mbula nakaaba. Bwe nayogera naye Katonda n'annyamba, ne wabaawo ekyagwa ku muvubuka n'atulika n'akaaba n'agwa wansi, n'abanga alina ekimuvuddeko, kyava nkwata bw'ati mu kifuba n'ateeka omutwe mu kifuba. Kati yakaaba nnyo, ntera okwerekera kaabakaaba. Nange ne nkaabamu awo. Akati bwe twakaabamu n'aŋŋamba dadi tayinza kunsonyiwa, mbadde mubi nnyo. Ne mugamba ye yakuleese era bulijjo asala amagezi nkusisinkane. Kati najja nga gatugenda owegayirire gwe ogenda okusooka okwogera konze yogera. Bwe yatuuka yakaaba bukaabi n'agwa wansi, taata we n'amuyimusaawo ng'omuvubuka yeeba buyebi. Naye n'agamba nti onkoledde ebintu bingi naye simanyi bulijjo lwaki sibiraba. Ng'ali totally dadi yakaaba, dadi yasanyuka. Naye kikyengezaako okugamba nti ekibi bwe kijja kikubula, abakompyuta mukiyita blood BLURD, kikubuladinga kompyuta neyiwa oluntu bwe lutye olukyere bwe kiba kifaananyi bwekinaanula ennyo ne kiba nga is beyond recognition. Kakati wano lwaki tuswala? Olw'okuba babayo ebyokwebaliza bingi bye tutayinza kulaba olw'ekibi. Kati okwenenya kuno bwe bamulisa kujja n'okwebaza n'ebirungi n'ogamba Katonda wange mbakufiirayo, banaye mbakufiirayo. N'ojjukira bwe wabuusanga baka abasajja n'ogamba bakunsanga ne bafumitanga paapa omu gwe bafumita bamuttira ku muko omusajja. So basebo ne bannyabo lwaki Isaaya 2 genda kunsomera ku Isaaya 2 ensoga ey'okubiri tube nga tugita. Isaaya sura esooka olwokubiri. Kubanga ye Sitaani bw'aleeta ekibi tuba tulina kutandinga against those who bless us, against God, our soul blessing. Isaaya 2 agamba wulira gwe ggulu era tegwa okutu gwensi, kubanga Mukama ayogedde. Nayonsa nendera abaana ne banjeemera, naye abaana ne banjeemera. Kati ekyo emirimu ekigimwogezaako aba asubira for us to be thankful, asubira okwebaza, to be appreciative. naye tukola opposite. Otyo nze nayonsa nendera naye abaana ne banjeemera, ng'awulira tayeebaziddwa nga bwe kitugwanira. Tuli ku nsonga lwaki kino kifuuka ekirungo ekikulu mu kwenenya. Kuba omulokole musonga n'okulokoka obulokosi twalibadde twebaza, naye tulinga bachampiyoni. Ekibi tukikola kyere, ekibi tukikola kyere, tukikola kwega tulinga abeefiirira, tulinga abeeyirawo omubiri. Naye ng'ate just okufumintiriza ku bulumi Mukama waffe bwe yayitamu bwokka kitumala okugamba naye bannaaye kankyuse amakubo gange kantambule bwe nti bw'aba yakola kino ne bamuteekako engule y'ogundi ku lwange, ne bamukola kino ku lwange. Ebyo byonna byatukoledde. Kale oyinza ogaye tannampa mmotoka tannampa ki, naye yawaayo obulamu bwe. Ekyo kitumala okwebaza. Kati ekibi kyetugamba kikubikka nga n'omusaayi gwa Kristo togulaba. Ennaku yo n'olaba nga ennaku nnene nnyo nnyo
okusinga ebirala byonna noga kaneetunde Katonda talina kyankoledde naye nga yayiwa omusaayi gwe ku lulwo. Very good. Kubanga byotegeera leero ebyobulokozi waliwo baprofesa abatabitegeera, waliwo bannabyabufuzi abakoleredde ensi eno naye nga bagenda mu geyeena nga ne bw'omugamba aseka. Ffe tusomesebwa baprofesa era bw'ayingira naga those of you think there is something else above, I mean you people who pray. Ngawulira mugezi olw'envi akati abona baprofesa nze mba mbasekerera lwaki byemba mmanyi abatabimanyi obulamu akoma ku buno nekati ebyokka byokka byebaze kituufu oyinza okuba tewasoma naye oli mu bwakabaka buno olina obulamu obutaggwaawo. Kituufu oyinza okuba tolina bazadde bo naye oli mulamu. Kituufu omwana we yafa naye gwe tewafa. Kituufu waliwo ebirala bye tusobola okutunuulira naye ekibi kitutunuza gye tutalina kutunuulira. Ensonga ey'okusatu lwaki ekirungo kino kijja kirina okujja. Ekibi bwe kijja kitufuula bali bwereere, kitwambula. When sin comes it makes us naked. Kyekisookerako ogenda oyambulwa n'osigala bwereere. Kyokka obwereere buno ekisabo ekitakuweebwa oyinza obutabumanya. Oyinza obutabumanya n'otambula nga weewuuba mu nsi y'omwoyo nga luli we twabagereza ku Isaaya nga gw'otambula tofa nayo naye ng'oli bwereere. Kati ekitukaabya ne tuwulira nga tuswadde wakati mu kwenenya kwe kutunuulira obwereere n'obuuza mbadde mpita wa nayiseewo ntya. Omusajja omu yanywa omwenge n'akola effujjo lingi nnyo. Bwe yakola effujjo lingi nnyo empale n'azikolamu essimu empanvu. Yali ayambala gambuutusi. Musajja ono mugagga nnyina bwe muyita alina ssente ze naye omwenge gwali gumutonoonyeeko. Kaakati nga mukazi we bw'amuwa gambuutusi amala mugamba ayambale stokisi. Bw'ayambala stokisi empale n'amuyamba n'abanga agikuba ekikalu n'agisonzeka mu stokisi. Such that singa aba yeeyambye ng'ebintu bimwononeseeko aleme kunkumuka. Naye olunaku lumu yakikolamu overdose. Omukazi ng'ate yalese amuvumi. Omusajja bwe yakomawo yamuleka mu ddiiro. Kaakati ate alina guruupu y'abanne abadde tebakimanyi nnyo. Yamuleka mu ddiiro. Kazi n'abeerayo bwe yakeera ku makya n'amulekawo ng'afuluuta. Abagenyi ne bajja ne baga ng'omuswera guli mu ddiiro yaganye n'okusiimuula. Abantu be ate yali wagombolola. Ab'egombolola babeererawo. Gombolola. Akati abagenyi buli omu nga gyaga ekiriwa banna ekifu kiki bannange manya omukulu kiki. Agenda okuzuukuka nga takyaliko mwenge. Ng'omuswera oguli awo kuzuukuka ati abantu abazo bakulira ku bintu byabwe. Okebera ati ng'alaba ne ku mukama we Saidi wali naye azze bamugaya ekiri ku ono twabagamba. Yamutunulako butunuzi ono naye agamba fudde bannange. Yaswala n'awulira bubi nnyo, n'awulira ng'afaanana bulala nga yenna yeeyambudde era n'alekawo okuweereza okwo. Bassebo ne bannyabo n'atandika okulwana okuva ku mwenge mpaka bwe yalokoka n'ava ku mwenge. N'aguviirako ddala kati mulokole kyamwambula. Naye sheemu eno kwega ng'owulira bweyambudde kisoboka. Abantu si omuntu ne bwaga nti weeyambudde nga gwe okyaziwulirako otowulira nti weeyambudde. Naye okwenenya bwe kujja you feel that nakedness.
awulira nga waliwo ekikujjako waliwo kyobadde toyina waliwo ekikwambulwako ngamba ngaokya ndi kubalokole kuba mulimu abamu nga gwoba amanyira okubeera obwereere mwebenjogerako gwate lwoyambadde lwowulire enjawulo nze nali sinaaba ebbanga lyonna era ngaoluusi naaba mu mwaka omulundi nga gumu ku oda ya taata ekyana kyange mukinaazeeko nakyo kigende ku kanisa empewo za mukama zikifuuweko nga bwatyo bwalagira mwanyiraza wali ewaka nankuuta n'ebiziŋŋoonyo kwakwa n'ebiragala naye nze nazena nawulira gwe basusubuddeko olususu nga ntunula bwe nti amagondogondo kwakububu nga mpuliranga ali mu nsi endala banyaniseeko mukasanaawo ngentunula yokkayoka mpulira mpewuse mpuliranga omuntu omulala ennyo kakati mulimu abamanyiira okuyita obwereere naye ate amanyiira bwe twonoona ogenda okuwulira waliwo ekikuvaako waliwo ekidduka bwokyewulirira va ku bino abantu bebagamba weeyambudde nnyo teweeyambuddaawo abo be bali obwereere ebyo biveeko va ku ebyo bya misunderstanding someone can misunderstand you naye oba okiwulira era ebyo byonna byonna bikola bitugeejinga ebyo byonna byonna bituleeta mu repentance enogamba mpulira waliwo ekinkenderako oba okiwulira teri muntu atunula ne gwe bajja mu lugoye nga tamanyi bayibuli etugamba etya bayibuli etugamba mu Balooma essuula ye13 layini okuva ku ye11 mpaka ku ye14 ensonga eno nkulu nnyo mugiwulirize lwaki tuwulira shemu ekibi sitayiro gye kituteekamu wateekwa kubaawo kirungo kyakuswala Baluumi 13:11 agamba era mukolenga bwe mutyo kubanga mumanyi ebiro ng'obudde butuuse kankano mmwe okuzuukuka mu tulo obudde butuusemu okuzuukuka mu tulo kubanga kankano obulokozi waffe buli kumpi okusinga bwe twakkiriza obulokozi bwaffe busembedde nnyo n'okusinga bwe twakkiririza ekiro kiyise obudde bunaatera okukya kale twambule ebikolwa ebyekizikiza kati katwambule ebikolwa ebyekizikiza era twambale ebyokulwanyisa eby'omusana kati ate twambale ebyokulwanyisa eby'omusana tutambulenga nga tuwoomye nga mu musana ng'abali mu musana si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiranga si mu bwenzi n'obukaba si mu kuyomba n'obujja naye mwambale mukama waffe Yesu Kristo so temutegekeranga mubiri olw'okwegomba batuwadde ebyambalo bya mirundi ebiri waliwo ebyambalo ebyekiro osobola ogiyita nayiti ekiro kye twogerako kyekiro ekyobutamanya kyekiro ekyokwonoona kyekizikiza bayibuli kyetugamba mu kitabo kya Yokaana timutambulenga mwanguwa enzikiza ereme kubakwatira mu kkubo olugiri olwo luli mu Yokaana mmeka 12 something of that kind mutambulenga mwanguwa nti enzikiza ereme bakwatira mu kkubo okutambula kuno nga twanguwa oli bw'ataturobing in the disguise of grace tetuyina action gye tuyinza kukola bwakiri twanguwe enzikiza eba etambula nti enzikiza ereme tukwatira mu kkubo olunjiri lwalo lulabika luli omwo mu Yokaana tekwa kuba Yokaana ejja gikebera essuula ezo bwe zityo mutambulenga mwanguwa enzikiza ereme kubakwatira mu kkubo mujja ddukebera awo mpola naye nga mukyetutegeeza mu kyo kansi ogenda dunoonya kyetutegeeza mu kyo nti waliwo ab'omusana bye twambala biba bya musana kyokka n'ow'ekizikiza alinayo byaba ayambadde naye tali bwereere naye wakati awo mu exchange wabaawo okuba obwereere bwe tulokoka tuyina kulokoka mu buswavu tuba twambula ne tulaga nakedness then ne twambazibwa ebyambalo ebirala kati ate tumala okwambala ne batugamba mutambule nga mwanguwa ebyambalo bino n'abiyita ebikolwa
ebikolwa. Akati abakayana n'ebikolwa sinnabategeera. N'amaliriza nga tugamba mwambale Kristo. Akati mu kwambala Kristo ye tumutandika okumwambala nga tubatizibwa. Bagalatiya 3 olunyiriri olwa 27. Bagalatiya 3:27. Oluzungu agambe wati. For all of you who were baptized in Christ have clothed yourselves with Christ. Mwenna ababatizibwa mwayambala Kristo. Akati ekitwambaza Kristo. Kristo ye first born. Ye mubereberye. Omwana omubereberye. Ye mwana wa Katonda omubereberye. Kati nabagamba nga bwolaba Esawo ne Yakobo nkabaddira mu kano buddizi nti omu bwe yayagala okutwala okubeera okusikira okugabana ku busika bw'omukulu. First born ye yali Esawo nga yalina okuba omusika. Ng'ono bw'aba waakulya ku busika ayina kwambala sikiini efaanagana ey'Esawo. Ekintu ekyo mukikwate mu ngeri ey'okutegeera ate n'okubikkulirwa. Esawo okukolifayinga okufuna omukisa gwa kitaawe agumusabire kubanga baali bagusabira first born. Olw'okuba baali bagusabira first born ono gumusabira yayina kwetetenkanya olususu kyayambadde kifaanane nga first born nga bwe bakwata ku text nga bawulira first born okukolifayinga omusabira omukisa eyali agutambuliremu ogw'omwana omubereberye ye Esawu. Era taata yayisa emikono n'akwatako n'agamba olususu mpuliranga n'akwatako ku mikono n'agamba tebanfira n'agamba olususu lwe lulwo mpulira olususu lwa mwana wange naye eddoboozi simanyi kyabuzaabuza taata naye ndowooza engeri gy'alindagaana nkadde concentration ng'eri ku kyakungulu era nze nalowooza oba omukyuzi bamuzeeyi bakaddiwa amannyo ne gavaamu naye amaddu ne geeyongera n'agira mpandye omwana aleka yabikkula ku kintu aba abuuza eddoboozi mpandye ku kifi kusabire naye yali atandise okweshoninga aweeva ekyo kyayingira mu Bayibuli nti tujja kukeberwa emirundi ebiri era nzisikiriza nti omuntu w'omunda tasobola kubeera defiled. Waliwo ebibi ebimudefayiringa ono amukebeera mpulira eddoboozi munda kungulu oyise naye munda era n'amusabira omukisa ono n'agufuna. Lwaki yagufuna? Kyali kikola kabonero akalaga mu maaso ti Kristo ye first born. Ffe bwe twambala ye ne tukolifayinga okufuna buli mukama waffe kyalina, tukolifayinga okukwata ne bye yakola n'asuubiza bano abasika banne mujja bikola n'okusinga nze. Kati si kuleereeta buleereesi mukama wagamba tulibikola n'okusingawo nga tumaze okumwambala. Emizimu nkibabuulira tegirina muntu yenna gwe gitya gyakuba abaana ba Sikeva naye bwe twambala Kristo ebyamutya bitutya biraba ye. Tujja kuzuukira amagombe ga musesema naye gasesema tayipu ya Kristo, gasesema tayipu eyo omuntu afaananira ddala ku Kristo. Eggulu lyaniriza text eyo. Ffe kye tuva tugamba vision eyaffe, we are supposed to be partakers of the divine nature. Tulwana kufuna mbala ekkirizibwa egwanira mu bwakabaka bwa Katonda kubanga obwakabaka bwa mwana we.
entebe zize ebintu bibye bayibuli ega byonna bimpeereddwa buyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi bibye. So mikwano gyaffe twagala kubagamba nti tulwanyise nakedness, tulwanyise obwereere buno twambale mukama waffe, era mbagamba mutambule nga mwanguwa enzikiza ereme kuddamu kubambala. Eno nno gye bayita enzikiza nti ekibi kisobola okutukwata, era baganda bange mukirowoozeeko mwenna ba Grace Teachers, ensonga eno mwongere ogittaanya nti ekibi kisobola obbakwata. Bayibuli kyeva egamba the sins which easily entangle. Ebbulaniya 12. Bebbulaniya essula ya 12 eyogera ku kibi ekyanguwa okwegatta naffe. Bebbulaniya essula ya 12 etandikira olwokubiri. Let us fix our eyes on the author and the perfecter of our faith, who for the joy set before him endured the cross, scorning the shame, and sat down on the right hand of the Father. Therefore, since we are surrounded by a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that easily entangles. Very good. Onaleese ebintu bibiri, hindrance mu kutambula kwaffe, n'aleeta ne sin which easily entangles. Oluganda agambye ati 12 agamba nti kale naffe bwe tulina olufu lw'abajuliro olw'enkanaawo olutwetoolodde, tulambule nga buli ekizitowa n'ekibi ekyegatta naffe, tuddukanenga n'okugumiikiriza okuwakana okuteekeddwa mu maaso gaffe. Tuddukane n'okugumiikiriza okuwakana okuteekeddwa mu maaso gaffe, nga tutunuulira oyo mutandisi okukkiriza kwaffe ayogeraawo ebigambo ebiwoomu, ebigambo ebinyuma. Naye wano kyekiri kye tubagambye nti bwe tumala ffe okwambala Kristo n'atugamba mutambule nga mwanguwa. Yokaana 12:35. Then Jesus told them, you are going to have the light just a little while longer. Walk while you have the light, before the darkness takes over you. The man who comes in the dark does not know where he is going. Agamba nti 12 Yokaana 3:5. Awo Yesu n'abagamba nti esigaddeyo ebiro bitono ng'omusana gukyali gye muli. Mutambule nga mukyalina omusana, ekizikiza kireme obakwatira mu kkubo. Atambulira mu kizikiza tamanya gy'agenda. Omukyalina omusana mukkiriza omusana, mufuuka abaana b'omusana. Bwe yamala okwogera ebyo n'agenda n'abeekweka. Ako kakulu nnyo. Wali batugambye butambule nga mwangu, enzikiza ereme bakwatira mu kkubo. Oli n'atugamba waliwo ebibi ebisobola okubuukira enzikiza eri yabiyisa bikolwa, n'amaliriza nga twambale Kristo. Then n'oyanguwa ne tulwana ne hindrances, ate ne twekuuma amabala. Akati bano bannaffe bagamba nti gwe tukiinaako, toyina ine contribution. Tekisoboka, tayinza kutuwa instruction nga siza kukolerako, nga tetuyinaawo paati. So mikwano gyaffe twagala kubagamba nti shame ejja olwa nakedness. Ekibi kituleka obwereere, kati bw'ajja tumulisa ye abaatulaba tuli bwereere. Yagamba Isirayiri ali bwereere, tuba bwereere. Nakedness ereeta obuswavu, shame. Samwiri ekyokubiri 10:5. Nga bw'olaba abasajja abo abali mu Samwiri ekyokubiri 10:5. Baaswala. Nga bw'olaba physical nakedness bwetuleetera okuswala. Samwiri ekyokubiri 10:5 agamba bwe baakibuulira Dawudi n'atuma okubasisinkana, kubanga abasajja abo ne bakwatibwa nnyo ensonyi
kabaka n'ayogera nti mubeere e Yeriko ebirevu byammwe bimale okukula mulyoke mukomewo. Kakati abasajja bano ntandikiddeko olwo waliwo ekigambo kye bakozesa olwokuna nga luzibu naye babatuma eri muzima olunyirisi gwaluteekamu tandikira ku lw'omwezi oluzungu yayinza okusoma obulungi oluganda ajja bisoma bubi todduka kijja kusanga jabulega twanguwe andi kakati okay some olwokuna Sam Hammond seized David's men, shaved off half of each man's beard, cut off their garments in the middle at the buttocks, and sent them away. Ati goluganda tosoma goluganda bujja kwesumirayo babakwata ne babasalako ebirevu ne babasala n'obukanzu ne babukendeeza mpaka kabina eno waggulu ne babalagira ne babagamba mutambule muddeyo nga babamwedde ebiri n'ebirevu kati nno bano baministers aba Dawudi nga gwe boonogamba tugende mu negotiations n'eggwanga lya Rwanda n'osindikayo speaker n'osindikayo prime minister tuba tuli awo ng'ennyonyi ebaleeta bafubutukamu nga bali bwereere nga babambudde naked total nga bali bwereere naye amawulire ne gatuuka ku Dawudi nti bajja bamunyugunya akabina kakalu tubayiseeko beekwata mudduke mubagambe babeereyo mpaka bwe balimera ebirevu engoye endoza zo ne babaweereza. So obulamu obufaana bwe butyo omuntu bw'aba oba obulira ng'oswadde kikuleetera okwekweka kikuleetera okwekweka. Ensonga endala etutwala mu shame oba lwaki enefuuka ekintu ekikulu ekirungo mu bintu bino, our sins have put Christ to shame. Ekibi kyange ekibi kyaffe kiswaza Kristo. Yeah, our sins have put Christ to shame. Kati ekibi kino kiina bwe kituswaza mu maaso ga Mukama waffe Yesu. Kati bwe bakumulisaako olaba omuwendo olw'okuba yasasulira yasasula omuwendo ku lw'ebibi byaffe. Kakati buli bwokola oba olaba nga oswadde mu maaso ge era ne weenenya ng'oswadde nga owulira ebyo byonna byamukolebwako ku lulwo. Kiri kiwabadde ogamba yatambulanga agwa n'omusalaba ng'anoonya kulokola nze, yawaayo buli kintu kyonna n'awaayo obulamu ne yeerekereza n'akkakkana n'akaaba amaziga emirundi gyonna ng'akaabira ggwe ng'akaaba ku lulwo mbwakugula mu buswavu gwe ne bwe nkuwa kati wano miliyoni negamba weeyambule mu kamera ono kamera miliyoni okiwulira tosobola kyokka taatawo si minisita si wadde tatuuka wadde kubwa Ssegirinya naye era tosobola kakuleba kagambe anti kati ebisigalako bakagaye kitaawo kagamba mami ngaba nga biramu ku ye kagaana kuba dadi yakaswaza. So ekyo nayo nsonga nkulu nnyo kubanga bayibuli yagumira ensonyi bwe yagumira omusalaba. Bayibuli egamba yawemuukiriza ab'amasaza bonna mu lwatu mu lujjudde n'awanikibwa n'afuuka ekikolimo ku lwaffe. Naye ebyo byonna yali afaaki kulokola ggwe muganda wange. Nkujjukiza bujjukiza nti wagula muwendo, tewagulibwa na bintu ebiggwawo naye wagulibwa muwendo. Kyova laba tetuliko price list, tetuliko obuuza abaana abawala singa oli wakugula bandiguze sente mmeka naga akakadde miliyoni 4 miliyoni 5. Yesu
yatugula na bulamu abatugula na biggwawo banditununuddengayo naye leero okugula kwe yatugula ayagala otununulayo kyawaayo kimubula okuggyako obulamu era omuntu yenna ayagala okukozesa ensobi muwala gwe mugamba aweeyo obulamu kubanga yesu bwe yagula waakiri afune cp cost price yakomewo waakiri afune ezasuubula akomyewo ezasuubula kubanga ye yakusuubuza bulamu n'awaayo obulamu kati omulenzi ayagala okusuula okujja mu bulokozi buno aweeyo obulamu afe gwe mugambe ensasula nti nkusasula entya genda weetuge abe nga waakiri oli asasuddeko kyengezaako okugamba omuwendo yaguteeka waggulu nnyo nga teguliiko kinunulo kyonna ekisukka ku bulamu buli ekiri less than life kiba kya wansi era ebaloosi oba loosi bw'oba okyasobola okugulibwa n'ebintuntu oba loosi bw'oba okyasobola okugulibwa n'ekifi ky'empuuto oba loosi bw'oba okyasobola okugulibwa olw'okufuna visa oba loosi aba akoze loosi lekerawo okwerenga oba loosi ebyokwerenga oba loosi bw'aba bakuwa $5,000,000 buli price yonna gye bakutaddeko naye ng'ekutwala mu kusuula oba loosi kyova olaba nkugamba guno omukutu teguyinza kubaako compromisinga konna lwaki I know who I am manye ebbeeyi gye nagula teriiyo mmotoka eyinza kungula teriiyo kintu muntu kyayinza kumpa nansirisa okuggyako nga kyembadde nkutte nga nange nkiwulira mbadde neeyambudde n'enkita naye nga mbadde nkutte ekintu ne bwe muba 10 nga muli ku saidi emu era ojja kumpuliranga ngamba sometimes majority means many fools on one side ojja kumpuliranga ngamba the one with God is the majority ebyo byenywererako nesifa nayo kakati mikwano gyange nkugamba nti tegeere ebbeeyi tegeere ebbeeyi y'omwoyo gwo tegeere ebbeeyi y'obulamu bwo mukama waffe yakugula kati ekibi kino bwe bakimulisa kiggulawo ebyo byonna n'olaba nga yesu akulabye gwe tojjukira ekyali ku peetero baamumulisa maama nnyabo kye yasookerako kwekubulira ng'aswadde n'akaaba ng'amaze okwegaana mukama waffe n'alaba mukwano gwe ng'amuliddemu olukwe yamukuba eriiso n'awulira ng'aswadde byeganye nga bimutuuseeko byonna byabadde agala tekisoboka tekiyinzika so ensonga eyo nkulu nnyo tubanga tulaba ekibi bwe kijja kibulashinga kitubikka tetuba tetulaba passion of the Christ n'okuba bambasada b'eggulu tuyiwa ekitiibwa ekyo kyonna tukugamba tuba tuyiise kati ekinsisa oba ekinneewuunyisa ffenna tukkiriza waali yesu waali jangu yesu jangu ffenna tukkiriza waali atulaba nyamba mmanye nti wooli naye engeri gye bakwebasa ku ttaka olupale n'olunaanula n'olusuula wali nga waali ng'era alaba n'olwo n'asumulwa zipu nga waali ayeebase ku ttaka okusooka akkiriza nti mwali naawe agenda kukkiriza nti waali mukkiriza nti eggulu libalaba kubanga buli muntu yenna agamba mukama alibalaba emisana n'ekiro ne bw'ataba mulokole akkiriza mu observances superviolence heavenly superviolence akkiriza nti eggulu limulaba akkiriza nti eriiso lya mukama liraba wonna bwetuuka ku makulusedi buli kibi kyokwese mukama kiraba kyokwese mukama abana ne bagumiza kiraba alaba byaba misiri ekyomulokole yakikweseewa olw'okuba kwesabika ebikoola kigaana katonda gante mubanga mwalidde ku kibala so njagala kutegeeza mikwano tuve mu byokwesabika ebikoola tugende gyali mu kwenenya oba oliawo so oba oliawo ajja tutungira akaliba adiringe naffe ekisaawo ekijjira akantu akokutaano lwaki tuswala when again many sins which we commit are by
special instigation of the devil. Kyebibi bingi bye tukola bitufuula mubi yennyini, bireetebwa mubi. Sitaani yabituwa. Soosi ensonga eyetumala okuswala, kubanga bayibuli etugamba tulina bataata ba mirundi ebiri, akola ekibi kitaawe ye sitaani, ate akola ekituufu kitaawe ye Katonda. Kaakati okuswala tubanga ng'omwana, omuntu omusajja ng'aleeta omwana gwazadde ebweru, buli wojja n'ekibi ng'ajja yeekaza n'omwana, kubanga kaana kakojja. Kwegamba olaba ensonyi ezo omusajja zajja nazo, obadde mulokole naye ne bakuzuula ng'olina omwana gwewazaala ebbali, n'onyiiza ku mukazi gwe wamuzaalamu, najja nga ngenda musuulire mukazi wo, naga mukwate omwana wammwe, bw'akayana mutwale ku DNA pasita. Kaakati kubanga obwataata ekibi kye tuba tuzze nakyo tufuna tuswala bina gye tukijje, so si kyamu. So the devil put it into our heart, oba our hearts, n'atuteekamu ekibi, kati ate ne tujja mu kyaki. Kakati bwe bakumulisa oba oleese ekintu ekirala, oba otandika okuwulira ng'oswadde, owulira obuswavu. Mwe mujjukire nti ne Yuda bayibuli ega Sitaani n'akimuyingizaamu. Bwe yajja eno yabeera Misfiti, era ekimuleetera okwetuga shame etaaliko kirala kiddako, nemuleetera worldly sorrow which leads to death, obuyinika obw'omutima. Yokaana 13:2 Yuda neyewerera Sitaani neyewererani neawerera omutima gwa Yuda. Ananiasi Bikolwa by'Abatume 5:3 bayibuli egamba Sitaani najjuza Ananiasi n'amulimba. Owulira gye baagenze waliwo abazaddemu omwana, owuliriza ekintu ekikyamu. waliwo abafinyisizza olubuto. Twayogeddeko jjo, funye olubuto lwa Sitaani n'atera odduzaala. Very good. Kati ensonyi ez'olubuto olwo awo mbadde nkuwaayo abantu bwe batyo abaakifuna. Naye Yakobo 3:6 ako kansomeremu tube nga tukibuukako ate ekyo, kubanga wano emyoyo giri ebiri. Yesu yafuna olubuto lwa manya Mariyamu, yafuna olubuto lwa Mwoyo Mutukuvu. Kakati bw'oluba tufunye lwa Mwoyo Mutukuvu yatujjuza, oba ofunye lwa mwoyo mubi, kati ekyo kyokka Mukama bw'ajja okukumulisa n'akulaga ti olubuto lw'olina si lulu, oba ogenda kuzaala legitimate child. Agambye ati agamba n'olulimi muliro. Yakobo 3:6 ensi ey'obubi mu bitundu byaffe lwe lulimi olwonoona omubiri gwonna, era olukoleeza namuziga w'ebitonde byonna, era olukoleezebwa geyeena. Okay, yomaliza lukoleeza geyeena. Ekibi ekitudifayiringa lusi kuyita mu kwogera nobeera defiled mu mbeera bwetyo. Twogera ku repentance. So basebo ne bannyabo, ensonga eyo nkulu nnyo. Lwaki ekirungo kino kifuuka nakyo ekirungo ekikulu? Buno katubuyiteyitemu mangu tubumalirize olwaleero. Ekibi kitufuula abantu abatali ba kiira kikitufuula okutujja akiina kikitufuula okutujja mu necha ey'obwobuntu, kikufuula ekintu ekitategeerekeka. Very good. Kati abo kawokka bwe bajja, repentance bwejja, ebyo n'obiraba bw'obadde ofuuse. Badde nveeka nga sirekaawo yadde 10. Nogamba my God. Inhuman. Otandika you treat other people mu ngeri etali ya buntu. Abantu obayise bulala oba bunto.
osusse. Kati ekyo okwenenya Mukama bw'akuleeta otuukaako gonna n'ogalaba n'otuuka n'olaba bw'obadde ofaananye. Zabbuli eyana mu 9 layini ya 12 omuntu afuuka ekirala afuuka ekirala tufuukamu agantuntu tufuukamu agantu agalala. Zabbuli yana mu 9 meka layini ya 12 ngambe bw'ati, but man despite his riches does not endure, he is like the beasts that perish. Agamba naye omuntu tabeera mu kitiibwa alinga ensolo ezikirira. Akati tubadde tugambye omuntu kasita ava mu kitiibwa eky'obwakatonda ate afuuka ekintu ekirala, asobola okufuuka ekisolo. Tojjukira Nebukadduneeza yagenda okudda engulu ng'ali ku ttale nga guli gwe naye yakagulya naganyabo siri mu lubiri ng'alidde omuddo, digestive system nga yakyuse dda ng'afuuse ruminant ng'alina fostomax omasamu obumasamu reticulam atitagamba omusajja ono rumen fostomax embuto ng'omuddo n'okuzza obwekulu omwazza agenda okulaba atudde mu kati azza bwekulu ng'ente ebirevu byamera enjala zatera dda atakula n'okutakula agenda okwetunulako bw'ati. Ebyo byonna biri mu Bayibuli. Kabaka kakati kiina kye kitufuula ng'olaba n'enfaanana olaba ne gy'obadde ogenze era n'omwana yazaawa yoona omwana byonna yabiyitamu bw'ate nga tofuuse ensolo oli otya n'embizi mbu ne yeegomba ate yatuuka n'abeera lesivani ayika yalyanga ne bamugwamu saalabika mbu ne yeegomba nga Bayibuli bw'egamba okulyanga n'emmere y'embizi mbu naye ne wabula wagimuwa. Kati ku luno nga weegomba bisolo nga kigaaya noga maama nobula ogikisokoola mu kamwa ogirye bula ogisokoolayo naye teebereza obulamu oba ofuuse. So isn't that enough to make us ashamed? Jukira Luka 13:32 omusajja omu yatuuka okwonoona ebibi ne bimufuula kibyamufuula ekisolo ku mulembe ogwo nga ye atambulira ku Yesu mu mutima gwe nga Yesu buli wakuba crusade mumugamba aveewo awo tebateekawo crusade naye lumu yamutumira Yesu n'amunnyonnyola kyafuuse. Luka 12:32 agamba bw'ati 13:32 n'abagamba nti mugende mugambe enkeretanyi eyo nti laba ngoba dayimooni mponya abantu leero n'enkya ne ku lunaku olwokusatu ndituukirizibwa. Osaagane Yesu crusade yagiremezaawo. Bayigiriza bwe yagamba babagoba mu kibuga ekimu mugende mu kirala ono nno Kerode gwaliko gende mugambe ekibe mugende mugambe ekibe ekyo enkeretanyi kibe mugende mugambe that fox that jack that keretanyi nti nja kubaawo ngenda kugibuulira jo ne leero n'ekiseera kyonna. Kati ono amanyi ya Kerode yamanyi ye mutuufu ayagala Yesu asirike kumbe wayogerera ekyo ng'ebibi bye byamufudde dda kibe nga byamufudde dda kitufuula wolves ekyo kibi. Matayo 7:15 ayo 7 wali alaze ebisolo bye tufuuka nno byekutemeramuko 7:15 wali kimufudde fox kati abamufuuka foxes. nti watch out for those false teachers, they come to you in sheep's clothing but inward they are furious wolves. Ekibi kitufuula wolves misege
Yobu 11:12. Yobu 11:12. But a witless man can no more become wise than a wild donkey's cloth can be born a man. Very good. Soma Oluganda. Agamba bw'ati, naye omuntu ataliko kyagasa talina kutegeera, weewaawo abantu bazaalibwa ng'omwana w'entulege. Oyo amuyise mwana w'entulege. Kitufuula ntulege ne kituteeka mu basiraamu bagamba Isimayiri ajja kubanga entulege mu bantu, so sinful. Eri mu lubereberye ne bootasomaayo 16:12. So ekibi bwe kityo bwe kitufuula, ekibi kitufuula embizzi. Peetero 2:22. Ku ebyo sigamba ni mwerondereko, naye obaako kyofuuka bw'otolwana nakyo. Bw'otalwana nakyo. Peetero 2:22. Agamba kyabatuukirira ng'olugero olw'amazima bwe luli, nti embwa eddidde ebiseseme byayo n'embizzi enaazibbwa eddidde okwekulukuunya mu bitosi. So mikwano gyange mwebale nnyo okutuwuliriza, naye tubadde tubagamba nti ekibi okiwoomerera naye munange oluzinga stature, oluzinga nature, oluzinga ekya obutonde, ate oba tomanyi kyova olaba musumba bakuloota ne bagamba nti waliwo omwana yatugamba, nze buli wendoota musumba waffe atusabira tuloote, naye nze buli wemuloota nze mulaba afuuse omusege ng'atugoba ng'ayagala tuluma. Ne mugamba lumu ajja kufuuka akuluma ebyenda biyiga, vaayo bw'oba byoloota. Kati abaana batulootako lwa bibi bye tukwese. Ekibi oyinza okikweka naye kyofuuse tosobola kikweka. Abaana abalabi baba bajja kulaba, kyova olaba mubakuba mpaka mubagoba mu kyaki. Ng'omwana alaba ng'alina eriiso erireba mu kanisa, abasumba bamulwanyisa mpaka bwafuluma, si kulwa ng'omuloota. So mikwano gyange, obudde bwaffe buli faspent, naye ak'omusanvu wano kembadde njagala okugamba nti in every sin there is full. Lwaki tuswala mu buli kibi mubaamu obusiru. Ogenda okudda engulu nga byokoze eby'obusiru bingi n'okwatibwa ensonyi. Ebyo byonna tukubuulira ensonyi kwe zivugira. Yeremiya 4:22. Olunyiri olwo lusome mangu mangu nemera kukirwako. My people are fools, they don't know me. They are senseless children. They have no understanding. They are skilled in doing evil. They know not how to do good. Yeremiya 4:22. Kubanga abantu bange basirusiru tebamanyi biwowongole by'abaana, so tebalina kutegeera. Bamagezi mu kukola obubi, naye mu kukola obulungi tebalina kumanya. Muli businze ndabye abantu abagezi mu kwonoona. Ndabye abasumba abagezi mu kwonoona. Mu kwonoona nga amagezi gayonooneramu. Gwe bw'omwepankirako kwoba omwonoonyi. Amagezi ge boonooneramu mbalabye. Naye agambye ebiwowongole. Bamagezi mu kukola. Katonda watuukira ogamba omuntu nti wamagezi. My God, oyo mwenzi aba mugezi. Aba mubbi omugezi. Aba mugezi mu bintu bye. Aba smart nga teri alimulaba. Teri alimutegeera. Mukolo obubi mubbi. Lwaki tuswala akapointi ak'omunaana buli mwenda bwokka bugumira obumaleyo. Lwaki tuswala? Kubanga ebibyo ebimu bye tukola n'Abamisiri tebabikola. Y'ensonga ey'omunaana. Gyekibi ky'okoze n'ow'ensi ate naddala kati ffe abalokole bingi bye tukola
nga bagamba naye n'omukatuliki ekyo takikola otyo n'omukatuliki nga takikola ng'osukkawo ng'obusumba yali akutte ebibiina aba abikutte ŋŋendewo obulenzi tuweereza naye mba ndi mu nyumba ya pasita akala ne kagamba nsanze pasita ng'anywa sigala akutte n'ecupa ya bbiya busumba ne mugamba awo weetuukireyo obwo obwana buto tebulimba ti yeye yankyabidde yeye musumba agenda okutuuka mu muti omugagga gwakizikizame waliwo emifene n'emimwanyi awo maka g'omusumba omutuukako n'amugamba owa musajja wa katonda kiki nti omanyi nyina ekizibu ky'empewo bwempitamu ennyina gundi kale olw'empewo n'olubuto ate teyadda mu kubuulira kati bwe ne tumukuba wano mu kibuga atambula eyo mu byalo mbwe ye yaleetanga akisidenti ye yakolanga ki yagendanga emagombe ebintu bwe bityo sitole ezo erinnya sijja ddikubuulira kubanga akyalina abagobereza abaagala sitole ezo yalaba lipusitiki emagombe yalaba obugundi emagombe yalaba ebisiga emagombe n'omubuuza tiwalaba yongoye nga temunazijjamu byamubiri so basebo ne bannyabo ensonga eyo naye nkulu nnyo why we should be ashamed why being ashamed is inevitable akasebeddeyo dda our sins are worse than the sins of the devils ebibi byaffe bye tukoze bibi nnyo ne ku bya sitaani akati sitaani egolaba mulimu emizimu egiri vagini kajeekuumye bambi naye nga gwokunkumula olyawo mulimu ebintu byetukola nga ne sitaani tayinza bikola nga sitaani maasigala mutukuvu nga jjudde n'ekitiibwa akati no nosanga siina in Jesus' name devil fire tebula bitabani bya sekeva byajja mbutukulayiza mu linnya lya Yesu Pawulo gwabuulira omuzimu ne gubayuzaako engoye yoga naawe tukulimu naawe ng'otumanyira ne gibayuzaako engoye so ebyo byonna bikulu okutuleetera okwenenya mu mitima manya okuswala mu mutima teweerabira Matayo 5 essuula yaffe etugamba nti obutuukirivu bwammwe ndowooza okuva ku 22 bwe butalisinga nnyo si kusinga businzi obw'Abafalisaayo ne bannanfuusi temusobola temuliyengera bwakabaka bwa Katonda ndi ku mmwe be batannaba kupaaluusa nti temulina kye muyinza kukola butuukirivu bwammwe obutalisinga si kusinga ate businzi naye nnyo nti si kugenda mu bwakabaka naye kubulaba nakukumbu 5:2 Matayo 5:2 For I tell you that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and the teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of heaven. Kakati gwe noonya omusomesa w'amateeka yenna ne bwaba mubalokole kubanga namwe tulinamu abasebeefide gwe kasita omusinga obutuukirivu oyiseewo omufalisaayo kakati abo heathens bano bonna babaliremu bwogerageranye babrother ababalokole ne babrother ababakatuliki otambule buli kilomita 2 bw'otasangawo brother ababalokole ng'afuka ku kkubo okompeyalingemu ebyo genda obikompeyalingemu tuyina nena abasista kuteerawo sente oyinza okuba nti osiikalako mu sister Africa naye bano abasumululwa bali mu kisa nnyo afuka emabega w'emmotoka waliwo ow'oluganda musumba twali emmotoka zipakinze awo ez'okuziika biki nagasiina gagenda eri yafuka ku mmotoka ku mupiira emmotoka yamu necurru ogenda nga afuka okule
mbu twasumululwa tuli baddembe nale enkola eyo basibule bannyabo mugyegerageranyeeko. God bless you mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mukama tusaba ekisa kyo kwegayiridde wonna aweetaaga ensonyi otumulise mulisa Mwoyo Mutukuvu tuleme kubeerako mabala twerongooseze ng'omulongoosa w'effeeza ne zaabu bw'agirongoosa n'agimulamu amasengere nkwegayiridde nongoosa. Taata tusiba tukabirira nti okufuba kwaffe kuleme kuba kwa bwereere tuyambe tuleme kubuulira balala ate ffe tubeere abatasaanira tusongere ku bibi byaffe bwe wabaawo tulongoose mu nnongoosa yonna tuyambe mu ngeri yonna. Omwoyo Omutukuvu yogera naffe tuluŋŋamyenga mu buli nsonga. Byonna Taata mbisabye kuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Tusigale olunaku lw'enkya.